tata neyanziza nnyo neyanziga obubaka bwange mbulabye webali nnyo webalire ddala tata nkusaba Allah akunkuumire Allah akuteekeko ekikomera kye nga tiwali akiraba naye nga ye Allah yekka yakiraba Allah akuggulire amakubo go wonna woba otambulira ya Allah abe nga akuteekako ekikomera kye nga kikukuuma Allah akuwa obuwangazi Allah akwongera omutima ogw'obugabi taata neyanziza nnyo neyanzige nge nsigadde ndi Sauda kalekwa mukwano gwe ate nkuyita taata wange ate nga ng'oli mwana wange naye okusinziira ku byonkolera taata kyenva nkuyita taata kubanga ndi ng'omwana wo byonkolera ndi ng'omwana wo ate nga nsobola okuba nga nkuzaala neyanziza nnyo neyanzige